Captain Gertrude Njuba, yomukuba chala abamanyi kidua kubeda ntibeta ba mkuruwano kuleta government eno mbuyinza. Eroru na kuruwa lero tuoge dengiri omuchalo no chiyigata mkuba kuata mundu aba NRA. Yadenga mchisele echo, omuwala ino kufumbiru yali ino kubeda nga weze miaka wili mugumu. Chokaye Gertrude yali abuzaye miezi bili sakuni nako kumina bili okweze miaka wili mugumu. Amateka jigari gala gira. Gertrude na nyunja yafumbirwa Samuel Kaleiga Njuba. Gina kuzomezi kumina nyaru kumuru endanka aga mwena. Sebutemba uru na kuruwalirwa mande. Erango mkolo guo guo kufumbirwa. Gwa kule mbiru watata we Bishop Yokana Mukasabali Kudembe. Mukasera ako, omugenzi Njuba yali aina kitongole cha mateka cha Dukanya. Atengira asomesa mateka kusetende kilo Makerere. Gertrude na nyunja. Ye yali akola ku Customs Department nga kati kyekiyitibwa Uganda Revenue Authority oba URA. Wabula essanyu ly'abano nga famire teryawangaala kuba waliwo akayita akaseera katono nnyo olw'ensonga ezitategerekeka ng'eggwanga lyolekera akalulu k'ekinaana Njuba n'akwatibwa. Ono yakwatibwa ng'avuga nga yolekera ku City Square. Wakati mukudde eno n'eri okulaba ng'omwami we ateebwa, ono agamba ino omusirikale gwe yasisinkana gw'atategeera mannya. Yamutegeza agenda alabe minisita omubeezi owa defense nga ye yali Yoweri Museveni. Mukaddaako, Gertrude agamba nti Museveni yali tamumanyi, wabula nga ye kyalowooza nti y'omu ku abo abeetaba mu kukwata bbaawe. Kyokka ow'amagye ono yamutegeeza nti yadde Museveni akola nabo naye takolagana nabo. Njuba agamba nti tali erabira bigambo ebyo. Era olwava ono ne mukwano gw'omuwala baagenda ne basisinkana munnamawulire Omungereza yali abeera ku Uganda House. Okubeera nga bamusaba namba ya Museveni. Wabula, munnamawulire ono yasooka kugaana kuba wa namba ya simu ng'atya okuteeka obulamu bwe mu katyabaga. Wabula bano baamwegayirira era n'agibawa. Gertrude agamba nti lwali lwa mukaaga, n'awulugumya olukoma lw'essimu eri Museveni era ne bateeseganya basisinkane ku lunaku olw'essande ku Nairo Mansions we yali alina ofiisi. Ono yamusisinkana n'amwegayirira muyambe bate bbaawe. Wabula mukadde ku Museveni yakakasa Gertrude nga bw'agenda okumuyamba bate bbaawe. Ono yamutegeeza nti ajagezaako okubuuliriza bw'anaabeera mu consultative meeting alabe lwaki yakwatiddwa. Era okuva olwo Gertrude n'alaba Museveni ng'omusajja ow'enjawulo, omuntu era ayagala okumuyamba wabula nga tamenye mateeka, yadde yali alina obuyinza. Nti era meeting eyo yakola ky'amaanyi nnyo ku Gertrude ono okubeera ng'ayingira Uganda Patriotic Movement, Museveni mwe yavuganyiza mu kalulu ak'ekinaana. Kira mu meeting eyo Museveni yasaba Gertrude abeegatteko mu kibiina ekijja kya Uganda Patriotic Movement. Wabula Gertrude yamuddamu yes communist nga Museveni. Wabula Museveni yamutegeeza nti naye si communist. Era bw'atyo n'asalawo okunnyonnyola Gertrude enjawulo eri wakati wa communism ne capitalism. Nga wayise weeks bbiri, bawa Gertrude yateebwa. Era bano baagenda okusisinkana Museveni bamwebaze okubeera nti yasobodde okukola ekyetaagisa bawa Gertrude okuteebwa. Era nti mu lusisinkana luno olw'okumwebaza, Museveni mwe yabakubira akalimi ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri ne beegatta ku kibiina kye. Kira n'akalulu kagenda okutuuka nga bawa Gertrude yeesimbyewo ku tikiti ya UPM. Gertrude agamba ajjukira bulungi nnyo mu biseera eby'okunoonya akalulu, ensonga y'okuba nti baaligenda Munsiko yatandika okwogerwako. Gertrude ajjukira bulungi nnyo nti olunaku lumu baajogerako galina ebidandisali ssaako n'omukulu Museveni. Wabula tebamanya ddi lwe bagenda kutandika kuyingira Nsiko. Akalulu nga kawedde ne batandika okukwata emmundu, Gertrude agamba yatandika okuyigga Museveni buli wamu. Nti omwezi gwali tegunnaba kuwera, Gertrude nga yatuuse nadda mu Nsiko wali abakwata emmundu bano. Yategeeza nti baatambulira ku luguudo lw'ebbombo, bwe baatuuka ku migadde ne baweta ne bayingira ebyalo. Nti era balina we baatuuka ne bakakibwa n'okulekawo emmotoka. Bano baatambula okusukka mayuzi mukaaga okutuuka lwe baatuuka mu Nsiko ne basanga enkambi y'abakwata mmundu. Wabula okugituukako, namutikoo enkuba yali afudde embalese kufudde emba yenna. Ng'amaze okwogerezeganya n'abakulu, baamu obuvunaanyizibwa bwa kwogerezeganya na Matayo Kyaligonza. Nti era Kyaligonza ono ye yalina okumunoonya amusomese n'okumusomesa obukodyo bw'ekiyeekera. Gertrude agamba nti ye ne mikwano gye baakomawo e Kampala teri ebiseera ebyo yali abeera ne muganda w'omuwala kati we bayita mu kikuubo. Ono agamba nti engeri gye yasisinkana mu Kyaligonza yeewuunyisa era yali ya magero. Kuba Kyaligonza yali amanyi kimu kyokka nti Njuba abeera mu kikuubo naye nga tamanyi waka wennyini. Nti era yagendayo enfunda eziwera nga talaba Gertrude wabula nga takoowa.
kirebisera byagenda ngayo byaberanga byakumacya ng'abantu abasinga bagenze ku mirimu ssaako n'olweggulo. Nga wayise ennaku eziwererako ddala ng'ono talaba Gertrude, teyaggwamu maanyi yasigala akyagendayo. Nti era olunaku lumu yasanga waliwo omuwala ali mu kwanika engoye wabula ng'afaanana Gertrude, era nga mazima gaali nti ono yali muwala we. Weewaawo kyaligonza era yali takimanyi. Ono yeefula nti alina gw'anoonya n'agenda butereevu n'akonkona ku luggi n'ategeeza nti agala kulaba mukyala Njuba, era ne bamuddamu nti taliiwo. Kyaligonza kino kyennyini kyali ayagala okumanya oba nga ddala mutuufu wano Njuba w'abeera. Ngeri omulundi ogwaddako Kyaligonza bwe yajja, yasangawo Gertrude awaka. Bano nga bamaze okusisinkagana, omulimu gwabwe gwali gwa kuteekawo nkambi ku luguudo lwa Jinja. Wabula Gertrude agamba nti yali talina kyamanyi ku bulamu bwonna obw'omunsiko. Ono agamba baatandika okunoonya ekibira we bayinza okuteeka enkambi wabula nga tebakiraba, okutuuka lwe baasanga ettaka lye baali baagala okugula nga liriraanye ekisalu ssaako n'ekibira. Era ng'ettaka lino lyali mu kitundu ekyampoma ku luguudo lwa Mukono okudda e Kayunga. Tera ku lunaku lumu olwali lwa Sande, bano baasisinkana omusajja ayitibwa Ziwa. Ono nga ye yali nannyini kibira era nga yali mweteefuteefu okubeera ng'akibaguza. Baayogera ensonga ezaawererako ddala omwali n'ensonga z'ebyobufuzi. Ono baamutegeeza ki kyennyini kye baliko n'abakkiriza okukolera mu kibira ekyo, era ng'awo we baatandikira okuteeka enkambi yaabwe nga tebannaba kuvaawo okwolekera mu kitundu eky'Namugongo. Mu biseera ebyo Gertrude yabeeranga mu nsiko nga bw'addayo awaka ebiseera ebimu. Wabula ebiseera bya pandagali we byatandikira ng'ate bbaawe yali amanyikiddwa, aba NRA baamuwa amagezi okubeera ng'ayingira ensiko butereevu aleke kubeera ng'addanga yeewaka kuba ayinza okubaleetera ebizibu. Omwezi ogw'omusanvu 1981 ono we yayingirira ddala ensiko okubeera nga takyadda waka, era n'atandika n'okutendekebwa embeera y'ekinnamagye. Nga wayitidde ddala ebbanga, Gertrude Njuba ssaako ne Jovia Salengo ne yali mukyala wa Jenosali Musale baagenda mu kibuga Nairobi eky'e Kenya okwogerezeganya ne bannayuganda abaali bawagira abakwata mmundu bano. Eno yabasisinkana mawanga omwali Sweden, Denmark, Australia ssaako ne mu London. Gertrude Njuba akaseera kaatuuka nga yeesigibwa nnyo omukulu Museveni, era ne batuuka n'okumuteeka ku bantu abeekenneenya ebyokulya by'omukulu. Kyokka ekifo kino katakimuzaalira bitukula makayi byazaalira ku nsiko, era katattibwe. Olunaku lumu Museveni yalwala ekigambibwa okuba nti waliwo abantu abaali babayingiddemu nga bazina ekigendererwa eky'okubeera nga babawa obutwa. Nti era omukulu Museveni baamuwa ebyokunywa ebyali tebikebeddwa bulungi, nti era yali nkola ey'okubeera nti ebyokunywa n'ebyokulya bya musajja mukulu Museveni bisooka kulibwako abantu babiri nga ye tannaba kubirya. Wabula embeera yayongera okubeera embi ng'obujama bufuuse obujama eri abantu ababeeranga mu nkambi y'omukulu, nga n'ebiragiro eby'okukuuma obuyonjo byali biteereddwawo nga tebakyabigoberera. Kwe kutuuka okubeera ng'abantu akaddaaka abaali balina okukeberanga emmere y'omukulu tebakyabeesiga kubeera nga banywera ku kikopo ky'omukulu oba okuliira ku ssowaani ye nga beekebejja ebyokulya. Mu mbeera eyali efuuse enjama, olukiiko olw'owaggulu kwe kusalawo okulonda Olive Zizinka ssaako ne Gertrude Njuba okubanga be badda mu kifo ky'okwekenneenyanga emmere y'omukulu, bakakase nti temuli kabi konna kalimu. Omulimu guno baagukolera ddala bulungi, nti era olunaku lumu ku makya bano baazuukuka nga amawulire amabige gabagwa mu kutu nti omukulu Museveni mulwadde nnyo ebitagambika yaweereddwa obutwa. Omukulu olubuto olwali lumuluma ssaako omugongo nga n'okwekyusa tasobola kwekyusa nga n'omubiri gwe munafu nnyo ddala. Era amawulire gaatandika okuyitingana nti omukulu ali mu mbeera mbi, nti ebitundu bye eby'omubiri tebikyasobola kubaako na kye bikola okuggyako obwongo bwali bukyategeera naye okubeera ng'akyayogerayogeramu. Mu nkambi baali balina abasawo babiri abakkirizibwa okusemberera omukulu ono, era ng'eyali abakulira yali Dr. Ronald Batta ssaako ne Dr. Kanukiza Besigye. Olunaku olwo omukulu lwalwala, Dr. Batta yali taliiwo. Dr. Besigye n'ayitibwa okubeera nga yeekenneenya omukulu, era ng'okusinziira ku retired Captain Oliver Zizinga, Dr. Besigye oluvannyuma lw'okwekenneenya Museveni yategeerezaawo nti omukulu yaweereddwa obutwa. Amawulire ago olwagwa mu matu g'abakuumi b'omukulu, baakwatirawo Zizinga n'Enjuba ne babaggalira nga bagenda kusindirirwa masasi ng'amateeka g'ekiyeekera bwe gaali galagira. Wabula oluvannyuma bano baataasibwa ne musajja mukulu Museveni mwennyini eyali omulwadde, we yategeeza nti abakyala abo ababiri bateebwe, era naawe ekiragiro eky'okubeera nti abakyala abo ababiri bakola kyonna ekyetaagisa okumujjanjaba ppaka lwawona.
Okusinzira ku Njuba, omukulu Museveni yategeeza nti buli muntu yenna eyeetabye mu kubeera nga bamuwa obutwa alina okubeera n'obuvunaanyizibwa bw'okulaba ng'omukulu adda engulu. Njuba agamba nti okuva ebigambo ebyo we byayogerwa, tewali muntu yenna yafunamu akabembekerezo okuva omukulu we yali, ng'obudde bwonna baali bali mu kumujjanjaba. Wabula nga wayise ennaku ntono, Museveni yeeyongera okubeera obubi. Era Dr. Ronald Batta mukaddako yatuukira mu nkambi ne bamusaba ddemu yeekenneenye kumanda. Ono bwe yeekenneenye omukulu, yakizuula nti waliwo obubuka obwali obw'amaanyi era nga bwakwata Kibumba, nga kye kyamuviirako okubeera nga yafuna obubonero okulabika nga bwa butwa. Wabula n'abawa amawulire ag'essanyu tibusobolera ddala okujjanjabwa n'eddagala eryaliwo. Era bw'atyo omukulu yateekebwa ku ddagala okutuuka bwe yawona. Omukulu engeri gye yafunamu obuwuka buno, kigambibwa nti zizinga n'Enjuba ono okunywa ku kyayi omuteeketeeke ng'alimu ebintu eby'enjawulo. Bwe batyo ne batandika okunoonya ebikolo eby'enjawulo mu kibira, ne bafumba kyayi ne banywa. Tiwabula bano bwe baamala okunywa, bategeeza abamu ku baali bakiyambi baabwe okubeera nga booza ebbinika bateremu omukulu naye kyayi. Wabula bakiyambi tebaafaayo okubeera nga booza ebbinika eno, baagenda maaso na kukifumbira mu kyayi n'ebikolakola bye baasangamu. Ne bamala ne bawa omukulu nti era ebiragalalagala bino ebyali mu bbinika bye byaleetera omukulu okubeera ng'alumbibwa obuwuka. Njuba ono ekyamufuula okubeera omuganzi mu nkambi eno ya NRA evaawo mpite we yali wakati w'abakwatamundu aba Andrew Kayira ssaako n'aba Yoweri Museveni. Andrew Kayira yali yeetwala okubeera nti ye wa mu kitundu ekya Buganda era alwanira Buganda, era nga bakitwala okubeera nti NRA y'abantu abava mu kitundu ekya Nkole. Gertrude Njuba yakola ky'amaanyi nnyo okunoonya baganda banne okubeera nga bayingira mu nkambi eno ya NRA, era nga kino kyayamba nnyo NRA okubeera nga tetwalibwa kuba nti eva mu kitundu ekya Nkole yokka, wabula n'okunywera n'enywera mu Buganda. Olutalo olwo lwamala okuggwa, Gertrude Njuba n'afuuka Deputy Prime Minister w'ensonga z'amakolero mu kabineeti y'omukulu Museveni mu 1986. Era ono embeera ze zonna yali eraga nti mu kibiina ki NRM bali kimu, nga ne bbaawe Njuba bwe yakirekulira ye yasigalamu. Era Gertrude Njuba ono ajjukirwa nnyo mu 2006 bwe yavaayo n'atandika okuwolereza omukulu Museveni. Oluvannyuma lwa Dr. Kanukiza Besigye okutiisatiisa nti agenda kufulumya olukalala oluliko bakyala b'omukulu ab'ekyama ssaako n'abaana. Wabula Gertrude Njuba okuvaayo okuwolereza omukulu yategeeza nti mu Afrika omusajja ayinaayina abakyala abangi ssaako n'abaana abangi ye musajja ow'amaanyi. Era n'ategeeza nti ebyo ebyogerwa Besigye tebiyinza kulemesa musajja mukulu Museveni kubeera ng'aweebwa obululu. Gertrude Njuba tajja kujjukirwa bujjukirwa mu nsonga za kulwana Munsiko ssaako n'okwagala NRM, wabula nga ne mu nsonga z'obuweereza ajjukirwa nnyo. Era ng'ono yakola omulimu gw'amaanyi nnyo okubeera nga enkola ya Lake Victoria Free Trade Zone. Ebitonotono ebikwata ku Gertrude Njuba, ono baamuzaalira Hoima mu November wa 1984 nga nakusomeza 2006. Azaalwa Retired Bishop Yokana Mukasa ssaako n'omukyala Nora Nakanywa Mukasa. Ono yasomera ku Duhaga Girls School ssaako ne Makerere College School, nga yayingira ensiko okulwana n'aba NRM 1981, era nga y'omu ku bakyala abaasookera ddala okubeera nga bagenda okufuna okutendekebwa kw'ekinnamagye n'ekigendererwa eky'okubeera nti banunula eggwanga lino. Era nga Captain Gertrude Njuba ssaako ne Captain Oliver Zizinga be bamu ku bantu 82 abaaweebwa engule eyitibwa Luweero Triangle Award mu 2001. Ono yaweerezaako mu State House nga Director w'ensonga z'ettaka, n'abaako Presidential Advisor ku nsonga z'ebyobufuzi, era nga Chairperson wa Governing Council ya Lake Victoria Free Trade Zone. Ono anyumirwa nnyo okusoma ebitabo by'eddiini ssaako n'okuyimba ennyimba z'eddiini.